I have all rights okuvuma Mayuga era naye akimanyi Mayuga akimanyi yajja nantisatise byatisatise abantu that game you have started mbu oba I'll seek oba legal action on you namugamba Mayuga please be my guest munaku munande me show you antibalageko. Hello, I come in peace. I see you want to start attacking me, but if you don't leave my name and business out of your drama, I will seek legal action against you. That's a friendly reminder. I will not take a call, but I miss you, Konze. Is that a threat? Typical. Be my be my guest. Namugamba Mayuga tugenda fenna mukomera Fox River. Namugamba ochigeza. Ekisoka Mayuga nakudocumentinga kwa musango gut. Gwegut eranze Mayuga ndiwo kutegeza. You will kill me first before you put me down. Era olinzitira mu maani. Atenze Mayuga olaba. Nkuvumira ku internet. Nkuvumira ku internet. Nkuvumira ku internet only. Mayuga ne mala nkuteekako amaanyi amatuufu. Olaba mbuno oline ssente. Olaba mbuno olina amagulu agakalambalanga olusozi eje emigundi gye bamukomererako Yesu. Mukwano. Olyebuuza ekituuza abantu ne bawuliranga nanaagira. Oli kitegeera. Nkulaba bulabi because already you are a patient. I don't want to, I don't want to kutawanya because already oli mulwadde. You are my ex. Nkusasira busasizi. Mayuga nze inze mama ndiwo kutegeza eriyo n'abantu abebaka ne balogotana erinnya lyange ate Mayuga ndiwo kutegeza tolina kyosobola kunkola ezo blackmail ezo ebyo byagamba abantu nenda kusiba yabigamba naku yabigambye Junior yasiba Kibedi ate Mayuga toyiga nali manyi wayigira kunze ne ku Kibedi naye okyakola ezo ensobi Junior nakozesa ensobi banange Mayuga otegeera mpole kakati everything said and done Mayuga Junior yayogera ki ekyakunyize nnyo kiki okay yagambye talabangayo mugagga asula mu hotel jali bitatuule ayina hotel namba wali omulabye ko nga asula nayo awafezi offer era nze bwemba ngenda bwenkubira munange oluusi ne mugamba is there availability for accommodation ayina hotel n'abaana be bennyini tebazisulamu nayongerezaako kino oyino omuyimayima oline busoke oline nkamiri yalimbye nagamba wanyedde omwenge n'ogwa mu bbaala yalimbye everybody was saying just nti wawulidde bubi nti wamuwaako ku ssente kati gyali ayogera ebyo ebintu. That is the reason why you give bloggers money because oyagala bobeera opamye everybody atunule ebbali yafukira era n'agamba kupateyo teyalabyeko mugagga yenna yabaddeko mwalabyeko mwe omugagga yenna yabaddeko so tubeere bakakamu Mayuga oli ex wange ndowooza I am the only person munange yakubuliriranga n'owuliriza ebyo ebintu abantu babogerako buli lunaku abantu bajja ne babika Museveni mbu yafudde abantu bajja ne omuntu yekka bwe baasiba Yestera Nyanzi eyavuma Janet n'avuma ne mama wa Museveni. Everybody knows where your money came from. Okujjako bano abapya spam banka yayiwa amajigo and it paid you out nokola agency katonda na kuyamba agency yo ne nkwatayo. That's where your money comes from. Everybody knows that it's not networking. Was suing a spam bank. Everybody knows that. Yes, you sued as a spam bank. But I salute you. Inti wakuma sent wawangaza sent. That's nice. I know
You are not all, you are evil, but not all that too much like litamizi. Okola ensobi nga abantu abalala. Learn from the mistakes you have been doing over and over again. Oline ebizibu bisatu. Bakutegerera, oyima, you fuck out of your age bracket and class, and most importantly, omwenge. Ebyo ebintu. Those are your only weaknesses. Ekisembayo. Take your medicine on time. That's it. Other than that, you're good to go. You're loving, you're caring, you're, you know, everything else. Nze Mayuga, ndiwo kutegeza. My breakup with you, yasomese ebintu bingi that I can never ever repeat. Never ever. Naye gwatayiga wabachi. Whatever lives makes an error. Olaba ne Katonda akola ensobi agenda natonda omuntu nganze. Nga ndi mulungi okuva ku mutwe paka kagere nakola era nantekako okunanagira. That is why Katonda yakutonda nakuwa omukisa bambi n'okuba ssente nakuwa omutwe nga munene naye nga temuli wadde ngezi. Katonda olaba ne Katonda asobya olwo gwe. Katonda yantonda okuva ku mutwe paka wali. Omulungi kalaala. Numya abantu emitwe. Mpoma okufaako okufyera era nawe nakuwomera nenkutabula obwongo. Naye era nakola era kunanagira. No bwenzi. Siri mwenzi. I am not a mwenzi, guys. Siri mwenzi. Nze echancha ya Mayuga yali ayagala nyende ku baby wange. Ate nga alina abasajja alina abasajja beera abali bamukuute mabega ne maaso. Nemugamba bannange nze ndeka. Owuli? Nemugamba munnange Mayuga ndeka. Nanyiga ebbuba ne limukwata. Mayuga simulinaako feeling because nze nakyawa Mayuga. Mayuga yajja yega ekikulu muli banyukama ate n'ekirala bino ebintu TikTok mwe mwakabiraba abo ku Facebook babimanyi yegayirira yakola ki naye nagaana era ngo wakamanake akawo munagaana akujja kwanga oli nyukama